oli ku Ugandan Lifestyle jebaliko nze wasemani olugamba kijokola obulamu buli butya Mahadi Mutebi ne Salina Sifu webali okubanga tukwasaganya ensonga zino tubenga tunyumyamu salibuza ku bantu leaza assalamu alaikum warahmatullah mangaje mutusake engalo okay. Musibye mutya muli mutya mwasuze mutya byonna kimanyi buli kimu kine kukikwata okay. Mahadi Mutebi yes sir mbela musiza akonye mina watugoberera mbagaliza okulaba okulungi kale weekend twafunyemu okufiirwa okuba n'omulenzi shortcut Alan Masengere erinnya lani ifanaganako neya mutabani wange womukulu bebe era wedda yogere kigambo Alan woni yambuziza rani infact rande yambuziza emma okakasa Alan afudde nemugamba apategeeza Masengere nti mutima gwadde gwomvuddemu kale kakati but story no okufa kw'omuvubuka ono kale okufa tekuli nomo of course okufa kuli nomo buli bwaba tebafa naye tugenda kukubuuzaganya ebizo nga bisatu okusane ku bebe kuli kyayogedde wanja kutandikira ku nsonga ya Denzo Denzo n'oyo omwana kiraga bebe basire bayimba kana akayimba ka Mr. Mwamwamwa yaha yes bakavuma kukavumirani bakayimbira Bobby Wine Firebase Camp ya Mawuminzi mu Luganda boku moninga kukola kutya kukubagira ne bakungubagira shortcut badenzi ne bagamba nti bakikoze kwebuzabuza tukyali ku level yokwebuzabuza music ne buli ku bayimbi ba Uganda wonne wali attention seeking advantage yonna nga ya mauli bakikozesa ne bategwana okay kwenzo ngezi limu okufa aho bakitegeya so kati esere ebimu wesanga nti kitunga ekyo denza badde yabuze nga yabula era shoti kati bafudde bizi yazo sokola ni bebeo utakwata masimu ge because ichakezo chitamali kupita kwata masimu ge nina janechi statement nti bebe kumukuya masimu ge mjoto chaka kwata Denzo ni ya Denzo yeyogedde okay ninga bali muza kubya kufano ya jabulukira kati anonya white ya anonya white ya fune story zanya kali ne kwecho gamanti bali bade bebuzabuza ya dano nya story kulachi etambula sibenye diyo bitu no bigenda koma twali mu kuzike wa radio utoya bali sinya fiki ko chiwe era jene ka milioni fiki namba akasimu ochitege kali boy wala Bwasubira munda mauli okubera. Bakodenza sake. Basubira okugira bitali mu magezi. Nokole bintu byekisiri wafune kiba wandikibwa. Subira nti Firebase bamoni ze mbera ya kumokinga. Forces of humanity. Ze nature zino kampo satuliyo na ira ni Firebase ne gagamera. Bizwe ganda zwade ko fusa mutu. Okay. Ya watu nabali nga baruganda na mekubuza abiza bantu. So agala kola comeback. Okay. Kwa gabi ya dai nyimba ne shortcut ne inga tezina wafuluma. Nazo interview ojiraba. Madam mbozi tungabia damu teifaragana na hivyo. Teimachinga. Kuroku wafunya kazi nda, haisa wa bibie. Musa kwa degu wabu lada. Uo sange ya wadaku nguwake bitali hiyo. Chiechoche njini. So, chade chapu chapu jika nyochi ya yogende. Okay. Niya chitusawa kato na umuzo mgeende chisa. Nasifu. Jaka tugende kukuba, bebe kule nade play interview yiko. Kumacha. Kusimu. Bebe kule na agama chomwa anono, ya badaru wade TB. Woko wongo. Ne bebe kula agama nti teyafa omwana ya HMC si corona naye embeera kuna jalese mu kino mugwanga kunyaga tushiftingirawo kuba yagama nti okusinziira ku bulamu bwono omwana balina nti bali bendo munangamu naye nga intensive care nti ekozesebwa nnyo ensambya eriso isolated lokwa nti bakyeki corona Can you justify bebe kulu statement agama nti singa tabadde corona banifunye omukisa ogutasobola mba omwana manyi waliwo ebintu ebimu nga weetaaga okwetegereza engeri gyobistatingamu weetaaga okusengeka manyiusa ebisinga buli woobeera mu kizibu osobola okwogera ebintu ebitakwatagana ye agamba bwankiddamu yagambye omwana ono kyamuse si corona naye sinaaliyo corona zaakoze ki accessibility to services bikibiki kati yagamba nti ensambya intensive care okujjanja omwana yali weeri niye obuzibu bwe bwasinze okuva corona yabalemesa okufuna treatment emala mulumbe kwanaginadde nkiraba ku mulumbe statement yavayo nti yafudde ki TB
Covid. Yeah, Covid. Gubagambi. Gubagambi. Nenga desi wachini. Nti, it's okay that you chuka chisoka ni tisa samazachi. Abantu. Nti however much situation here we did, engeri jojile tamu, ye matali inga. Okay. Nti abantu katesa ino ukona ku Covid inga walu wali umufu. Hmm. Nuhu obatu na mana statement mkamuanga abantu wakozechi. Basasanyeda. Basasanyeza abantu wajemu imitima. Hmm. So nga ate, obo solo chiri ndako, no chogera mu kisere kiki ekituufu ngoba oli awoga nti wayakyogedde mu mbeera ngaliki ngaalistede nga buli kimu kiri set awosobola okukola ki naye wali yasoose kusasabaza abantu era abantu ne waka badduse babadde bazukuzi bagamba embeera yaki ya Covid so nti tusooka kunaku wala fenna kikibi eky'omwana okukola ki okuba nti yafudde era kitalo naye twegendereze nnyo ddala abantu abalina abalina access ku buzindaalo abantu abalina access ku buzindaalo twegendereze nnyo engeri gye tusengekamu ebigambo nga tucommunicating eri abantu abangi oba oyogera ne Mahadi oba ne Emma osolokere nkyalo okuya Mahadi simu n'omugamba akyabadde bwekiti neki naye obanga oyogera abantu abasukka mu basatu buli omu agendagenda naki nakiki era ekyalo yalesa kitabu Rambere. Ya COVID. Watch take it. Nti, tubele bakakamu sometimes. Okay. Nti, okufa buli omu alumwa, buli omu ayitamu, mbeera gye ayitamu, naye sokanga ne tubele bakakamu. Uba uya mutufu chikuteko nyo soko chite. Kubanga, teri muntu agenda kunenya. Nti wanda nti ya yogede. Yes, it is. Olokuba nti ate oba taata, oba mama, oba mwana, oba nti ya fude. Inama jaga mbeera gye ayitamu, yate musimu sakola chi. Okay. Kogeda. That is where we are going to call it. So, zendo za tuino kubaba kaka mbisele limu na inga chitalo nyo, echia short cuti. Uwoli yao, nisonga yo kubanti abogela abogela. Buli muntu wabe echibi obaba wakuna wa advantage. Joko ni sao cha ya gana? Nti uwoli ya likumulambo na isawe vya kufuzi. Okay. Uwoli chitagile. Uwoli murumbe na isawe vya ya gana. Nti, abamu tetuina bawa attention. Mahadi, jatu kome uko kuchili music a bit. Music industry eno ababano baraba abajira mu bato ya bebe kulu ya chakire nyone popi ngaba chiwoko boys oye nyinyine wo bulenzi yo mulenzi omgenzi ito in the rain anti beba ha wono no mulenzi ne yafude kenyini badenzo ne imiki wine singare chali chi awono ya simule monde ya fama kabenje izina tsigalwa ha eh deni imiki wine singare chali chi ne yala koze chi yakuba kema majani bebe abana bano bonante bali successful music industry. Buwaji. Anti entrance ya music industry. Yali bwejo. Okay. Awachi tegera. Kutoi fuba ku benyimba nyingi. Nayo kana kokola mpapa kulu. Achitegera nyimba za lezo nairezi nimu byokuvula abantu. Sizo nyimba za uliza no double uliza. Okay. Nyambula, nyo changa football. Bimenye biyimbe. Sori malonzo teka ku repeat. Ichibata sa chiri echi nti rimu umugenzi yali genius mukwandike nyimbo. Yali nyimba competitive. Akoleza love 15 ne football ochimu. Ochifloppinga na ku 17. Ne ndi ndazitambula. Kati ali ne chiri bintu ebya beef bako time. Okay. Ate bwokuwa luyimbo wandagino walingo omulala nata kuddamu. Trust me ogenda kugwa. Oli mali walu fude. Yaso bachi okuwa ku limalo achiwoko budwaifu ne tabaddamu. Watch together. Okay. So mumbera zonazo kutoa kuwangala. So chini ya wajibu ya balala. Kuta ni kiamu bintu hivyo. Ebili wao. For example, ni wano mola ya ido kimo la nanta. Anaje chuo ya zaidi ni mukadongo kama. Okay. Ati mola ya jambuzi. Watch together. Watu kwa limbo la mfungi sio kumanya mbili bintu wa soko kila. Ebechiya. Sio chuo ni mje wa davana. Okay. Bita sonya zeni baza muga gani divichi. Chibumba chaguoni. Yabo no balaba. Bali ya bibumba. Tili ya liyafu deyo. Okay. Kwa hivyo bimba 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 kuwandika. Watch take it out. Chula makocho wandiko. Inoluba, you pin down. Mkazi huya nova, you pin down. Biyangu njino mtu natata imu imba soo biwa andika. Okay. Kwa hivyo kualitisi zimu kuwandiko ulu imba. Mwa imaginary composition ni mutwego. Mbaba tiba ina art yoyo. Okay. Ya mateke bali. Watch take it out. Nuna cha masubatari checho. Bili utaka beat. Zili utake the video za bebe kulu ya life ye. Umuandike kulu imba. Sare bo wano mucha akaje tunya bebe okulu. Okay. Bina kuba mbongo. So, maimbi bo ndaba to awojia ku beef. Musaje kuba jota wangala mu industry jibira mingi. Ndaba nasef finalizing ane nsonga yo mgenzi. Yes,
ndiwawo nyo kuulira omuntu nga ayogera ekibi ku mugenzi okay era tekirina kubeerawo era nkasa bulungi sawulidde ebigambo bibi about him yeah oluusi ekibeera ekirungi kubanga tekiba kirungi nnyo kugeya oba kwogera kibi ku mugenzi okay kubanga gyabalaze tumanyi kiriyo oba okyali ku nsi ofaafaagana nayo kyetulina okukola kwetereza ngaffe abakola ki abasigalawo naye ebiseera ebimu naddala abayimbi ababa mu bibiina ebyo banetwerwaneko siri muyimbi naye njogera ng'omuntu nti twaneko lwobeerewo omuntu si kibi okuba nga olina mukamaawo naye ate ebiseera ebisengula omala ebbanga eddene ennyo ewantu nga tolina kyofunawo tolina kyoyongerako sometimes otuuka okuba nga toli relevant kwega ngaoli mugoberezi wanchi nchogere ntia kuganga ogoberera bugoberezi nti abaana abo badda si zinzo kwa sidda nnyo badda wali byaka 10 bona kudda wagu nti ati banzo aizo kugamba zina na katandi kamizi wali wabamu bedala masasi gabe beku ani yako limba babiri musambali mu industry bali mu industry bali kati we wabanga badda ebanga eri lyonna nenga mutufu breakthrough eganyi sogera kubi bantu waizo kukwata obi nenga breakthrough ate bakwata bagenda kutta si mutu wa kino imagine chidoni babosa webe nyine bana bano si buterwana ko nabira wo kubatulako okubatulira obo kitegeera muganda endoze eyo goza igoz bafira ngachi fyo mungu wenda ngasita mu kibina kyabo bafira ngachi chiche bafira kubanga mtu abayo ngasita mu igoz tewali Ne mwa besi wejo bela. Musi mhadi kuba kwelwa nako. Sikwelwa nako. Nganga walikuwa baje watorose. Ne mwa bela successful. Nga butufa nyingi zibata. Kwa nga chokla iminga. Nti wana bintu bigenda maso. Obadde toda mukoza mukira ya kutoka. Emyaka musanvu. Olati walika kutuka. Butufu laba. Omanyi. Bosi wanzo kuba kutudeko. Wanzo kwanga butufu laba. Embeera tolaba woyita. Seza nonya kumageza. Kwanga kana kutulinda kumala 10. Okwona ko sitabo neera omuntu ayisemu ya chima balala. Zamba ina code. Kando tena chefironge kolezeze ndala. Kubebe kuba waitamu. Waitu waacho bwana tumkwada kumukono. No mwa katuni. Yaani bagudwa ifi bagamba kuitamu bana studio je bali mu mulangira sono. Okay. Nimasa ngulimba lwana kudata ngasina lwapo. Ninga bade mulwa ni difuyaza ndi yaza. Ngaboza mipira ja mtu. Ochitegera. So mu Africa omuntu ayisemu tuje mu element eyo. Tuotoka mu chikanga waliyo lumbi. Kati echo chibagaye bote bachirina kale. Kwa diamond achikozi apaleta. Ochitegera. Kale. Bide bulunji.